nekigwa nekikuba omwana wa munnaabwe Tone Kayondo abadde asoma ssinya eyokusatu endeje era ng'afiiriddewo. Kino nekigwa ku nnyumba ennyumba abaana babadde bebasaawo nekimugwira ekitaka ekitaka nekimubuutikira omwana waffe n'afa. Kubanga olwedde kyali kimaze ebbanga mu kifo ekyokugamba nti kamaloka bamaloka bakiddemu kabaddemu basime wansi bakiddemu buto kive wansi ye yayongera ku kiri ekyakoowa edda n'ayambusa waggulu. Ekisenge kigudde kya muliraanawe Hope Kutayi nga kitegeerekese nti kivudde ku Mukoka abadde omungi era ng'okusinziira ku batuuze kivudde ku muwala okuziikira olwo Mukoka n'ayanjalira mu mayumba agabatuuze abaliraanyewo. Nti amazzi gaali galegama since nga yakakizimba nga galegama neeraga kugamazi ne gavaamu ne gatuttamu omuntu mulamba. Nyinawo omugenzi Kayondo asabye nannyini kikomera okumuzimbira ennyumba kubanga eyavaako obuzibu. Alina kuzimba nnyumba yange kubanga yonna ewedde ekijjukubye yonna ewugu. Nannyini kikomera yalina okukola ki? Yalina okuyamba ono omukyala kuba ekikomera ekikubye omwana waffe kibadde ekikomera kyani kya mukyala ono neiba. Omulambo gwa Kayondo poliisi egututte mu ggwanika e Mulago ng'okunoonyeza kugenda maaso. Kukubiriza abantu mulanga naddala mu kiseera kati okuba etandise mubeere bagendere ku nnyo mulabe nti oba temusula temuli mu kifo enkuba eyinza okukola ki eyinza okubakosa. Ate okuvaako ekibiri bebbi ow'emyezi omunaana afiiridde mu kiziyiro nga banne babiri ssaako ne nnyaabwe basimattuse bibaddewo mu kireekika sizo onaku olwaleero nga mama w'omwana n'owerina nakaweesi kitegerekese nti abadde asiikira mu Mukoka okusigira muzigo mwabadde apangisa edduuka. Butto yakyamusanye okubanga ne mu kugulawe Butto ngeri gyadde afaananamu nga yenayenna asiiridde era ne mu kugula ekiziyiro kibadde ky'amaanyi nnyo n'ekikagubadde. Ow'ebyokwerinda Sulaimaani Luswata agamba nti banne balabye aluddewo okugulawo ate ng'embeera eri munda tetegerekeka kwe kumenya oluggi ne basanga nga bataawa babayodeyodde ne babaddusa mu ddwaliro ly'ekibiri era nga bagenze okutuuka ng'omwana ate n'ebirungi asize ogw'enkomerero. Tukoze kye tusobola okulaba nti tugezaako okutaasa bo bonna badde bajja kufiira muno bakufiira wa babatuze bategeeza nti bakomye okulaba munnaabwe ekiro kyokka nti babaddewo n'omugenyi museera kino atalikako nebasaba okunoonyereza. Bajjasa okumasigira saawa 10 nogamba nti abantu bafudde ekisikira bantu waliwo ekintu ekitali kituufu. Nze ngamba banoonyereze ku mugenyo gwe yafunye jjo. Eki? Omugenyo gwe yafunye jjo bagamba yavudde saawa 6 gw'ekiro banoonyereze kwoyo. Poliisi okuva e Katwe ng'ekuliddwamu akulira ekwekweto etuuse mu kifo kino neyeekebejja embeera negenda ne mu ddwaliro gy'ejja omulambo okwongerayo e Mulago okwekebejjebwa. Omusawo Venansiyons Nsejji Mava annyonnyodde embeera baleetedde abantu bano. Obulenzi bubiri naye akamu tugenze katuukako ng'oledde kafunu akalala kabadde kakyasambagala nitukateekawo oxygen nitukateekako eddagala nekadde engulu. Let alone after like 1 hour nibaleeta maama we naye nze nkubiriza abantu balekeraho okufumbira ebweru amira okufumbira munda olw'ensonga nti omuka guno mubiguttira ddala ate n'ekirala n'abazimba nabongera okuteekako obukumali ku mayumba.